The intelligence chief owe chibinja chaba yekela aba M23 chigambi wanti yatidwa mubulumbaganyi owakoledwa drone mu Eastern Democratic Republic of Congo. Amaudile agava mu DRC chigambi wanti Kano Castro Elise Mbela bagabo yafudde olunaku oreguro oluvanyuma lw'okubanti amaje aga Democratic Republic of Congo awamune bibinja ebyaba yekela ebyenja ulokuli wazalendo Afudderele yasalawo kwegata ku majigano aga FRDC okulaba nti balwanyisa abayekera bana ba M23 kigambibwa nti bakasuse bomu mu besi z'amaje gano aga M23 era kigambibwa nti bakasuse bomu kitranga Masisi territory omukulu ono yabadde era yakafiridemo amawulire agava mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti amaje gano aga Congo gakozesezza bomu ez'omutawana bomu ezisanya buli kimu mu Democratic Republic of Congo era kigambibwa nti bakoze olulumba olwa surprise abayekera bana ba M23 babadde tebalwetegekedde nga tebalusuubira amaje gano aga FARDC nekagenda maaso n'okubanga gakola olulumba luno sinzigu Mbela bagabo kigambibwa nti ono yasavinga ekibinja ekyabayekera bano aba M23 ngaali bweru waakyo era kigambibwa nti y'omu ku bantu abagenda maaso n'okubanga bateeka ssente mu kibinja kino ekyabayekera bano aba M23 okufa kwe ebadde loosi nnene mu kibinja kino ekyabayekera aba M23 era bali mu kunyolwa okw'amaanyi babadde bamulinamu essuubi babadde bamanyi nti waakubakolera ku bintu bingi ebyenjawulo olw'ensonga nti bateekateeka okuwamba ekiggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Omusajja ono kigambibwa nti alina obutuuze obwa Britain era kigambibwa nti yawasa omuzungu ow'eggwanga eryo era omukulu ono abadde nga y'omu ku bannene abateeka ssente mu kibinja kino ekyabayekera aba M23 kakati kigambibwa nti omukulu ono abadde agenda maaso n'okubanga addiringira mu bintu bya golodi ng'ateekamu ssente mu bintu bino ng'agenda maaso n'okubanga asuubuza kwegamba ng'ali mu bintu ng'ebyo nga bireeta akasente ate nga ye na masono kubanga kateka mu kibinja kino ekyabayekera aba M23 kakati omukulu ono Castro abadde businessman ate abadde musajja omumanyirivu abadde musajja ng'alina obwongo ate omukulu ono kigambibwa nti alina ebizimbe mu ggwanga lino erya Uganda London ne mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo kakati kigambibwa nti omukulu ono yali yagenda masono kubanga kigambibwa nti Democratic Republic of Congo bagenda masono kubanga bagula ennyonyi za drones nga zinonyonyi bazigula kuba China era nga bazigula nga baagala kubanga basanyawo ekibinja ekyabayekera aba M23 kakati kigambibwa nti drones zino zibadde za mutawaana eri abayekera bana ba M23 olw'ensonga nti zibadde nga zikola omulimu omunene naddala okubanga zibasanga mu nfo zaabwe era abamu babadde nga abalufiramu wabula ku mulundi guno omuntu waabwe omunene ate nga ye top financer mu kibinja kino ekyabayekera aba M23 kigambibwa nti yagenze maaso n'okubanga abafaako President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo jabuvuddeko yavuddeyo natisatisa na gamba nti ajja kukozesa ebyokulwanyisa ebyamaanyi okubanga alumba eggwanga erya Rwanda era na gamba nti yetajja kwemenya na kusindika amaje gonna mu ggwanga lino erya Rwanda wabula ajja kukozesa ebyokulwanyisa ebyomutawaana wabula kikakasiddwa nti Felix Tshisekedi yagula da drones ngera ono kigambibwa nti za tekateeka okukozesa okulumba eggwanga erya Rwanda era kigambibwa nti President Felix Tshisekedi avunana President Paul Kagame okuba nti agenda masono okubanga ayambako abayekera bano aba M23 abaagala okubanga bawamba eggwanga erya Democratic Republic of Congo oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwakoleddwa Kichanga
Amajegano aga Afudde gagenze maso n'okubanga gakola press conference mu Southern n'ekibinja ekyamaje agavudde mu SADC Southern African Development Community SADC era kigambibwa nti bano baalangiridde okubanga bagenda kukolagana okulwanyisa abayeekera bano aba M23 kakati bannansi mu North Kivu Province bateekeddwa okumanya nti ekibinja kino ekya SADC kyanjawulo ku maje aga East African Community okusinziira ku Lieutenant General Falo Sikambwe coordinator ono ow'ekibinja ky'amaje mu North Kivu Province. SADC yayingira okubanga ekwatagana n'amaje aga FARDC kulwanyisa abayeekera aba M23. Kakati abayeekera bana ba M23 tebannabakwako kyeboogera ku nsonga zino wabula amawulire agaliwo kigambibwa nti akulembera ekibinja ekyabayeekera omumwogezi w'ekibinja ky'abayeekera bano Rollins Kanyuka yavuddeyo n'agamba nti amagye gano aga FARDC gagenze maaso n'okubanga gakola olulumba mu kitundu ate nga mulimu abantu aba bulijjo bannansi aba Democratic Republic of Congo naddala mu kitundu ekya Kalu ba n'ebitundu ebirala ebyetoolodde mu kitundu kino. SADC wiiki ewedde yakakasa n'egamba nti Tanzania egenda sindika amaje mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo okuba nti balwanyisa abayeekera aba MV. Mu mwaka gw'2013 ekibinja ekyamaje okuva mu ggwanga erya Tanzania wekyakola olulumba ku bayeekera bano aba M23 kigambibwa nti abamu abagenda maaso n'okubanga badduka mu bases zaabwe ze baalimu most especially Lumangabo era kino kyaleetera abayeekera bano aba M23 okwekutulamu ebi tundu kigambibwa nti abamu baddukira wano mu ggwanga Uganda ate abalala ne baddukira mu ggwanga erya Rwanda kakati nga January 4 SADC yavuddeyo nerangira mission yayo mu Democratic Republic of Congo ne bagamba nti babasindika mu ggwanga lino erya DRC ng'enaku z'omwezi 15 December 2023 okuyambako amaje aga DRC okuzaawo emirembe n'ebyokwerinda mu ggwanga lino erya Eastern Democratic Republic of Congo wabula ekigambibwa nti abajasi bano aba SADC already batandise omulimu gwabwe. Abajasi bano basoba mu bajasi bibiri aba SADC nga bano bonna baatuukira mu kibuga Goma Airport North Kivu nga December 27, 2023. Stay tuned and don't forget to subscribe.